Oyagala omukulu kugwinja olugobere n'ebijjukize mu nyumba yo? Kankwanjulire Backing Montage Photo Studio. Feba kafulumu kuba ebifaananyi n'okola video. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot. Na buli kimu kyonna ky'oyagala, fe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu kusinteeza omuntu wa bulijjo. Tusange bonnankulabi ku bitaala ku Prime Tower, Level 3, Room D04. Okumanya ebisingawo, tukubire ku nnamba zino. Noti 7, noti 2, emu noti 4, emu 2 5. Oba noti 755 31 731 oba noti 7777 noti 23 4 noti 5 King Montage Photo Studio fitu sobola kuwa ebijjukizo ebirungi ate nno mwana wattu kusinteeza omuntu wa bulijjo. Welcome to Love Media Uganda, and if you are new to this channel, please subscribe and press the notification bell for more uploads. Today we are going to see best radio DJ in Uganda. 1. DJ Nimrod, Galaxy FM. 2. DJ Siza, Radio City. 3. DJ Alibrizi, Bukit FM. 4. DJ Deno, Galaxy FM. 5. DJ Switch, Galaxy FM. 6. DJ XZYL, Sanyu FM. 7. DJ Joe, Radio City. Welcome to Love Media Uganda, and if you are new to this channel, please subscribe and press the notification bell for more uploads. Oyagala omukulu kugwinja olugobere n'ebijjukize mu nyumba yo? Kankwanjulire Backing Montage Photo Studio. Feba kafulumu kuba ebifaananyi n'okola video. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot. Na buli kimu kyonna ky'oyagala, fe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu kusinteeza omuntu wa bulijjo. Tusange bonnankulabi ku bitaala ku Prime Tower, Level 3, Room D04. Okumanya ebisingawo, tukubire ku nnamba zino. Noti 7, noti 2, emu noti 4, emu 2 5. Oba noti 755 31 731 oba noti 7777 noti 23 4 noti 5 King Montage Photo Studio fitu sobola kuwa ebijjukizo ebirungi ate nno mwana wattu kusinteeza omuntu wa bulijjo.